Okubalukawo kw'ekirwadde kino kuli mu kitundu ky'amasanda ward mu kibangirizi ky'amakkolero mu kibuga Mbale. Abantu babiri beebakafa. Abakulembeze mu kitundu embeera eno bakiradde ku bukyafu naddala mu kifo ekirimu amakkolero. Omu ku batuuze Swalik Kintu yafiiriddwa muwala we ow'emyaka 19 Hawa Naula oluvannyuma lw'okugwirwa ekirwadde ky'ekiddukano n'okutanaka. Okwebaka tusaatano kitundu okutuuka ku 9 kitundu mwana ekiddukano kimugwamu okusesema n'okuddukana. Okusesema n'okuddukana ne tumuddusaako mu kliniki saawa 10 kitundu. Tumala saawa 10 kitundu 12 awo. Manga agenda yatuusa kiseera n'akola ki n'asema n'agwa wansi n'agamba tebannanga manya bakoze eki gampwedde. Kintu yesibye ku bukyafu obuva mu Mbale Industrial Park ne bugenda mu migga abantu gye basena amazzi ge bakozesa mu bulamu bwa bulijjo omuli n'okunywa. Agamba nti amazzi g'emigga gino gakyuse. Omu gye bakolera mwana yambulira mbu embeera eri eyo si nungi. Amazzi gye banywa basima ekidiba. Ekidiba kye basima tiri mazi gali era nabanga niko ganywa kidibe kyenyini tumuli mazi onto baga atapu abayingiza pipe weziri ziyingira mu mwezi wa ugaserengeta paka kuna matala kati fiti tusobola kuogera kubato tena boogera bona yogera ko obo no musango ndaba kulembeze mu kitundu balumiriza anti obuchafu buno obufumbekedde mu industrial park ye kanalu zala. We went there in the factory. But really, the places for inconvenience are not really in a good shape. But they should improve on their places of inconvenience. They make septic tanks. Steven Masiga, nga yakulira kachika kafuge dwaido liyebu kasacha, Health Center 4, akiriza nti dalabali mumbeira nzibu. The report jende na muoffice, ya avude wa my in charge of the health facility, nga pade copy, nga wandikide city health officer, nga tali kubusa. Sikubusa. Nenga alika kasadeza now to break of Kkolera. RCC w'Embale John Achida atubulidde nti bataddewo akakiiko kabulirize ku bukyafu obwogerwako naddala mu migga. We cannot go to talk about an epidemic of that nature when you don't have a technical report. So we have instituted, myself as a chairperson, instituted a task force of 11 members.